Okkiriza okola buli ky'oyagala. Amaka ge tosobola kuyingiramu bantu mukaaga. Kompawundi ye tegendamu abantu bameka? Tegendamu wadde emmotoka etya? Eri awo Kasangati wetugenda webajja osula yantwalako mu maka ge. So ye mu kifo ky'okusooka okuzimba amaka ge yagamba kasooka ayambe abantu b'e Kawempe abateerewo eddwaliro, abateeremu eddagala, abateeremu ebintu ebirala kubanga eddwaliro ly'e Kiruddu lyali lyabasobola. So n'ayagala eddwaliro ly'abanaku then n'akola Segi box. Box eyambako abantu okusevinga, culture y'okusevinga. So I think is a hero. Is a hero in the other way. Yagenda mu ttiimu enkyamu naye abadde hero mu ttiimu ye enkyamu ng'ashininga ku lwa gavumenti. Mbagambye eyo sorry for that mismanagement. It is not good to mismanage someone's health because njagala obulamu obulungi ne Ssegirinya abwagala, buli omu abwagala. So tuba nga twalina ensobi ffe aba gavumenti then twakola kikyamu era nsaba abantu ba bulijjo ne famire batusonyiwe tusobole okukolagana bulungi. Naye nkubiriza n'abali ku ludda oluvuganya mulekere awo okuyisa mu gavumenti olugaayo okugijooga ate mumanye amateeka, mwewale okumenya amateeka. Nga bw'abadde Ssegirinya abadde mugazi ng'omuweereza w'abantu be, nga Ssegirinya ayagala abantu, ng'omusajja ate alumirirwa asobola okuyamba ne gw'atamanyi. Bw'atyo Mungu bw'asalawo nti ffenna olugendo Ssegirinya lwakutte lwe tujja okukwata. Omwaka gumu emabega ng'ennaku z'omwezi 9 Januari ne kitange Mungu yamujjulula. Naye Ssegirinya yampeereza message n'angamba muganda wange ndi bubi naye ndi wamu naawe. Kaakati mwaka gumu wansi ate naye agenze ate naffe tujja kumugoberera. Okufa kyabuwaze sinatteeka kuba singa tteeka mbagaye twandirikyusizza wano ne tugamba tukolemu amendment tuwangaale. Naye Mungu yekka yajja okusigala nga ye ye mulamu paka ku lunaku lwa Yaumul Kiyama. Tufiiriddwa munnaffe abadde omukulembeze aggyeyo ekifaananyi eky'amaanyi g'abantu kuba otunulira obulamu bwe bwonna bwonna asituddwa abantu naye ng'ate ayimirirawo ku lw'abantu. Ate era y'omu ku bantu aba representinze kitubadde nga twogerako nti okubeera mu bukulembeze oba obulamu omulamwa gw'obulamu obutuufu si how long you live but how much you live. Ssegirinya mpangadde naye era nga kyo mukyo mwebaza nti yasobola okugula ambulensi mu bulwadde bwe ne mu bulamu abadde nti ambulensi eyo tesirikanga ate nga tasaba bantu mafuta nga ababaka abalala bangi abazirina naye ye ebadde ya bwereere era abadde n'eddwaliro esobola okuyamba abantu abanaku ng'era we mbuulidde ku fulo ya palamenti naye abadde omuntu nga asobola okuyita mu comedy oba mu bigambo bye bye muyitanga eby'olusaagosaago naye ye message aba agikoze eki aba agiyisizzaawo.